Kulokubirwa sabiti eno abavubuka munana nga bawagizi ba kibiina kya National Unity Platform baagombebwamu obuwala mu Kampala bwe bali beekalakaasa nga bawakanya ekyasaba awabiwa emisango gya gavumenti okugaana okugula emisango ku bakongo ba gavumenti abezza amabaati agaali galina okuganyulwamu abakalamojja era poliisi yasanga akadde akazibu okubagombamu obuwala. Olwaleero abavubuka bano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Asumani Muhumuza n'abasomera omusango gw'okukuba omusirikale wa poliisi Flavia Musimenta bwe yali akola omulimu gwe nga bino byaliwo ku luguudo lwa Lwomu Street mu Kampala abavubuka bano bwe bali beekalakaasa. On the 28th of March of this year at Beni Chiwanuka Street in Kampala District, you assaulted ASP Musimenta Flavia, a police officer who at the time was acting duly in the execution of her duties. Kubasindikiddwa kwa limanda kuliko Bukenya Moses, Ndiasima Nelson, Najuma Sanyu, Kawoya Sharif, Baganda Augustine, Gilbert Naebale, Shafik Segawa, Nesemakula Tia. Bano musango bagweganye chokanga bayita mu munnamateeka waabwe basabye okweyimirirwa wabula omulamuzi takuwuliriza n'abasindika kwa limanda okutusanga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja lwe banaakoma okusaba okweyimirirwa. You are complaining of some chest pains and abdominal pains as well, so I have directed prisons to ensure that those five are able to access medical treatment. If you have any private doctors that you wish to access, you will be allowed to do so. Omusango ogwo gubavunaanyizibwa bakirizibwa okweyimirirwa naye omulamuzi wa kkooti tasobole na kutuwa lukusa lusaba kweyimirirwa nga ate okusaba okweyimirirwa kiri musemateeka waffe naye okubakiriza beyimirirwe ye discretion jaina. Munnamateeka w'abavunaana Robert Wanda Samuel alaze obutali bumativu olw'omulamuzi okulemererwa okutunula mu mbeera abantu mwe babadde omuli n'okulumizibwa nga bagamba kwava ku kutulugunyizibwa nga bakwatiddwa wabula n'asalawo okubasindika mu kkomera gye batagenda kufunira bujjanjabi bwetaagisa. Naye nga bemulabye abasinga babadde bawenyera ekigambibwa muno baakubiddwa nga bali mu nkomyo wano ku CPS era emu ku biragiro byawadde basobole okufuna obujjanjabi n'okufuna omukisa okufuna private doctors baabwe banaabeera e Luzira. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bavuddeyo ne bavumirira ekya poliisi okukwata abavubuka bano abali beekalakaasa mu mirembe kye bagamba kityoobola ssemateeka nga bannansi balina eddembe okulaga obutali bumativu ku nsonga yonna gye batakkiriziganya nayo. Sulaiman Sebugwawo, BBS Terefayina, Gambuuze. Maulide Gambuuze, gochalaba webale kwekomera ku BBS Terefayina. Mukawefu bewo.